Inside Story Uganda. Real source of political updates. Mu ngeri ya kinakimu naddala ebyo binaaba bisobose nenga okusinga ddala kakati ekiriwo ekiringa ekikyayo kya zennongosereza ezayanjiddwa mu parliament ez'etteeka erya UPDF okulaba nga gavumenti ekomyawo koti y'amajjo. Olunaku olwaleero wabaddeyo akakiiko ka parliament akateereddwawo ak'enjawulo era ssaabawolereza wa gavumenti abaddemu n'asinkana abaka bakatuulako. Omu ku bo tumulina waneeno ye Alex Brandon Kintu, omubaka wa Kagoma ate nga ye mwogezi wa kabondo kabaka ba NRM mu parliament. Kale ajja kubanga atuyambako okutegeera ensonga ezo. Elias Luyimbazi Nalukola munnamateeka era mubaka wa parliament naye ajja kubanga atuyambako, sako ne Dr. Sarah Birete akulira Center for Constitutional Governance. Bano nno balwanirira nfuga egoberera amateeka. Bantu betugenda okutambula nabo nga bwe nkutegeezezza nti tugenda kwogera ku nsonga ez'etteeka sako n'ensonga endala ezigenda mu maaso mu ggwanga. Etteeka lino likwatiddwa mu ngeri ya kwanguyirira. Mbadde ngoberera awo ngenza okulaba nga aba NUP ssaabawandiisi w'ekibiina David Lewis Lubongoya nga ataddeyo ebbaluwa akakiiko ka parliament kano gye kamuwandiikidde nga kamusaba agende aweeyo ebirowoozo bye bwe buzibiddwa. Olwaliro lyayanjiddwa lunaku lwaggulo. Olwaliro batandise okutuukirira abantu ab'enjawulo abagenda okuliwaako ebirowoozo eby'enjawulo. Ndabye n'owa FDC Patrick Aboya Muriat naye ng'ayise ku mukutu gwe ogwa X naye ng'ataddeyo ebbaluwa emuyita okugenda mu kakiiko ako okuteekayo ebirowoozo bye. Mu ngeri y'emu parliament waliyo ensonga endala nnyingi ne waliwo ensonga gye tuyinza okukoonako obudde bunaabutusobozeseza, ensonga ey'ennongoosereza era ezigenda okukolebwa mu tteeka erirungamya ebibiina by'obufuzi, okulaba nti ekibiina ky'obufuzi singa kiba tekyetabye mu nteeseganya oba tekyetabye mu nteekateeka ya IPOD yateekebwawo omukago ogwo ogutaba ebibiina by'obufuzi, gavumenti erekeraawo okukiwa obuvujjirizi. Sako n'ensonga endala eziri mu tteeka eryo nalyo obudde bunaaba butusobozeseza tujja kubanga tuzikoonako. Wabaddewo ensonga ey'eddembe ly'obuntu engeri gye likwatiddwamu abasinga obungi okuva ssabbiiti ewedde. Tuzze twogera ku nsonga eno ey'engeri ebitongole bya gavumenti gye byeyisaamu naddala ku misango egirimu bannabyabufuzi. Onojjukira ssabbiiti ewedde minisita w'ebyamateeka Norbert Mao bwe yali ayogera ku nsonga y'okukwatibwa kwa Eddie Mutwe amanyiddwa abamu gwe bamanyi nga Eddie Mutwe naye ng'amanya ge Edward Ssebuufu. Yagamba tasobola kulagira balamuzi kyakkola naye omulamuzi eyamusindika mu kkomera yali wa ddembe obutamusiba n'obutamuremandinga ate era n'ekkomera eyamureceivinga naye yali wa ddembe okugamba nti sijja kureceivinga muntu ali mu mbeera bweti. Kale byonna bitambulira awo wetugenda okukoona wano nawali naye nga tunaba kweyongerayo nnyo abakulu kansooke mbawo omukisa abakubuuze kati oluvannyuma tweyongereyo ne programu yaffe ebigambo tebita. Ngenda kutandika naawe Honorable Brandon Alex Kintu Sebo abatulaba babuuzeeko. Abato mwenna balamusizza Sebo neesiimye leero okuba wano n'omugole nakoma okumulaba twali wamu nga tuli kubaganya birowoozo kanti nzizemu okumusinga naye mbadde mulaba ku mitimbagano naye tokumanya wanjawulo yatuukira mu parliament ne bamuwa obukulu yalika whip opposition whip omukulu yamudesignating awo neŋŋamba naliko wali eyo mukyalo Kagoma nali ndaba nfulo neŋŋamba weewaawo. So musajja musoga bagamba nti aimena omubedde so mwenna mbalamusizza tutuule tusobole okunyumya. Kale Honorable omugole Honorable Elias Luyimbazi Nalukola batulaba babuuzeeko Sebo. Nange ndi musanyufu nnyo olwaliro okubanga NTV munkyazizzaako naawe muganda wange Katamba ate ne mubanga temunkyaziza mu ngeri ya lusaagiriro ne munkyaza ne bana abanene ababiri Dokita ono mukyala Mekete ayese ebigambo abikompola bulungi ate n'ayogera eri ab'obuyinza kandowooze bawulira babeere nga bakyusa naye ndowooza bawulira mu ngeri ya kasoobo kubanga ndaba tebakyuka mangu. Ne muganda wange ono nsanyusa omulabako omubedde okuva ebusoga. Mwebale nnyo abatulaba eyo, mwebale kubeera ku NTV, katusuubire tujja kubaganya ebirowoozo bulungi nammwe mubeereko kye mufunamu. Kale Dokita abatulaba babuuzeeko. Katamba mwebale nnyo NTV okumpita wano n'abakulu bano. Mwenna abalaba NTV mbalamusiza era nsuubira nti
programu munayigamu ekintu kimu oba bibiri naffe netwongerako etafaali okuzimba Uganda ng'eggwanga. Kale tweyanza nnyo tweyanzege bwe tugenda okutambula olunaku olwaleero abakulu ndowooza obalabye bulungi nnyo ggwe atwegasseeko mu biti byabwe tulina ali ku kakiiko akatuulirako ddala kali mu kutunuulira ensonga zino zetugenda okutandikirako ez'etteeka erya UPDF ezigendereddwa mu kukomyawo kkooti y'amagye ate tulinako omubaka wa Parliament era ensonga eno egenda kuggwera mu Parliament ate munnamateeka kale agenda kubanga atuyambako tulinako n'omulwanirizi w'eddembe Dr. Sarah Birete ono agenda kutuyambako mu nsonga ez'okulwanira eddembe ly'obuntu ate nga ekitongole kyavaamu kiravubanira kulaba nga abeerawo enfuga egoberera amateeka. Kale byebiti mwe bajjidde ngenda kutandika naawe ssebo Alex Brandon Chintu. Mpozi werabidde okwanjula dokita si mulwanyirizi naye omutunuulizi w'ensonga. Ensonga zonna zitunulamu era nga Honorable Dalukola bwagambye bw'obanga oli yegeyege ne bakuyita eryo gwe bampitako ne programu nagamba muliko ne dokita oyo nze sigende kandwale. Njagala kutandika naawe osooka otubuulireko ekibadde mu kakiiko ka Parliament k'obaddemu olwaleero nkulabye nga naawe waayo ebirowoozo byo abatulaba sooka basigire ekifaananyi biki ebiri mu tteeka lino nabiki bimutunuulidde nga abaka batuula ku kakiiko kano ssebo. Okusookera ddala mpozi okubazaako emabega katono nnyo ebbaga eryo lyali lizze mu kakiiko kaffe nga aba UPDF obejje lireese tukolemuuko ennongoosereza era Supreme Court eno okuwa ensala yaayo kyatuyamba nnyo kubanga twali tutegese n'akakiiko omuffe mba memba nga twali tugendako awantu okulaba benchmarking era olunaku ababaka betwalonda kakiiko lwe baali basimbula kooti newangamula netugamba akakati mmwe mukomeewo temuna gye mugenda kubanga metwadde tugenda okunoonyerezaako tetulina kati kiriwo naye omukisa lwaki ngambe nti omukisa ate bwe baleese ennyongeseza zino ngenza okulaba nga kuli bye twali tugenda okutunulamu ate kati eriyo birala ebyeyongeddemu era emabega awo ngaafe abaka ba NRM twagenda tusinkanamu nga tugamba tukoze tutya ne tukkirizaganya nti okusookera ddala engeri gyeri nti buvunaanyizibwa bwa gavumenti okuleeta bizinesi ne tusaba ebbaga eryo tulijjayo era netugenda mu Parliament mutongole ne tulijjayo awo nno nga tutunuulira ensala y'ekkooti ensukkulumu ne tugamba waayi Anthony General oliwa kaka tukoze tutya genda ogoberere ekkooti byesazeewo ate ekkooti ensukkulumu naye nga naffe tumanyi nti mu constitution mulimu akawaayiro akatukugira naye leero tufunye obudde ebbaga eryo bwe bamaze okulyanjula olunaku olwajjo ne sipiika n'agamba nti n'asalawo noba n'aluŋŋamya okugamba nti etteeka lino nditadde mu kakiiko naye akakiiko kano kagenda kwegatta akakiiko k'amateeka n'akakiiko akalondoola akabadde kavunaanyizibwa era akakiiko kano kajja kukulirwa oyo ssentebe akulirwa akakiiko k'amateeka oli abeere mumyuka we ne batugamba leero twabadde ne ssedu yaffe nga defense committee okubanga tusinkanamu abanyini biiru eryo lyejje erya UPDF ne bajja minisita abasirikale leero lwenfunye omukisa okumanyako abava mu court martial baddeyo court judge something judge advocate nga balina ebitiibwa ali bingi ne tugamba awo nno tubafunye kubanga normally mu kakiiko tweyanjula ne tutegeera baani betuli kwogera nabo tugamba judge advocate court martial yemmwe kale katuulize mwenyini biiru minisita nayanjula natula justification nayanjula netuuliza naye nga buli omu abugumye nga buli bwasoma ekintu abantu baagala kwanukula era eryo n'abamu ababaka tubaddewo n'okulumanganamu nga tugamba mutuwadde leero eno ebbago lino kakati mu ssaawa zino tunalisoma ndowooza kubaddeko peegi nga 10 n'omusomi ne beewaayo naffe tugamba obudde tubulira ne batusomera ebimu ebibaddemu nga tubadde tutubimanyi nga birungi ebimu ng'ebya pensioni ba veterans abo
ne waffe Kagomeri ba veterans babadde tebafiirwako ne bijja naye nga jjukira ekinyusi kiri wali ku kooti y'amagye n'abantu ba bulijjo era omukulu bw'amaliriza ndowooza leero abamu banneewunyiza kubanga nze nsoosa okubuuza nengamba naye bannange ku makya eriyo wembadde nkeddeko nengamba naye eri ebintu bye twogerako nga n'omwana owa Nasara asoma oluzungu conclusion yali bweti tubadde n'empuliziganya ennungi ne tuba ne debate nga naffe tugamba nti bwe tubanga tugoberera etteeka nga batugambye nti tetulina buyinza bwonna bwogera nga tokkiriza banakwayuuya ku decision ya kooti ensukulumu kakati wano tulikola ki nga parliament ne tugendawo so bwe tutuusaawo ne tukkirizaganya nti Anthony John agambye nti bannange ffe kooti tubadde tugoberera kooti byatugamba era naffe tuvuddeyo na bino era wano wenjagala okutereeza nga ndi ku TV wano abamu batandise okugamba n'abantu jo ababaka ba NRM bagenza okuyisa etteeka okutwala abantu ba bulijjo mu kooti y'abasirikale ekyo si kituufu era Anthony John tumugambye addeyo eriyo ebintu ebibaddemu anu banayambadde engatto enzirugavu ng'engatto ya Nalukoola eyo enzirugavu nga buutu waggulu nti nayo military adweya ebifaananyi ng'ekola mu kakati gwe katambe saawa newadde ogenda ne kakati dokita ekiteeteeyi kirimu green bwe kibaako kano kanyota nga bamugamba eyo military ki tetubagamba mu justifying ebintu naffe twabitaddewo ne tubabuuza ba expert eriyo close gye bagambye nti bwona aidinganga waliwo wakawaayiro ke bagamba nti kooti bwe yamaliriza nti bwe munaaba mwagadde lawyer ali wanajja kutubuulira nti wabaddewo bakyogedde mu luzungu naye nti wajja kubangawo nga gwe balaba nti gwosaanidde otuukaana okugenda mu kooti y'amagye ne tubabuuza okulondamu baani abasaanidde okugenda mu kooti y'amagye mugenda kukozesa nkola ki eronda ne bagamba monopoly UPDF ne tubabuuza poliisi erina emmundu prison erina emmundu security companies erina emmundu eriyo n'ababaka n'abantu ababulijjo abalina emmundu nga bazifuna munajustifyinga mutya unlawfulness kakati era nsituze nembuuza naye bannange nze mbabuuza kye bambuuziza nti era eryambuuziza nti gwe lwaki Jamiru mukulu tebamutwala mu kooti masho ate ng'oyo omusango olaba nga gwa naggomola kakati awo ne batuza mu tweets roman biki ebibaddewo ne tugamba n'ebyo byonna nga tusobola okwempawalinga kootisi zaffe ekintu ekisinzigidde ddala ate okukyewuunyisa nga balisitinze emisango ne kubeerako madda aggravated robbery netugamba naye abantu babadde ngano madda cases nga bagenda kakati ne bagamba naye ate madda ng'okozesezza ebyokulwanyisa byotafunye mu mateeka naye ng'ate mu bbago tekibaddeemu so tusuubira badde oyagala nkubuulira ebibaddeyo nti tugenda kuddako tuwulirize office ya DPP bekubamu ndena bano balooya nabo tubayise tusobole okwetegeeza kyenkubiza abannayuganda nti tetunabakola tteeka ebbago weeriri era wano nsaba dokita kubanga ngabo mu civil society maaso era batuyambako nnyo oluusi okukola legislative agenda bajje batusalire omusango nti twawuliriza naye nga leero tetudinayinze bantu right wabaddewo issue chairman abadde acommunicatinga nagamba bannange mwanguye kubanga tuteekwa okumaliriza mu nnaku ziti naye ng'amateeka gaffe gatuwa ennaku 45 ekyo kireme kutiisa bantu neneteeka buli omu agenda kuwuliriza abantu ekibatiisa nti NRM yo ebbanga lyonna ate ekyo nakyo olwedi tugenza otuuka wano nga waliwo nekokasi ezatuula olwedi ekyo nakyo kifu palamenti tetuula ntebe ffe lwakubanga bino ebibiina ndowooza kati omugole bwazze ajja kuyigiriza NUP empisa ey'okukuŋŋaana bayibuli egamba laba bikiro ekirungi abooluganda kubeerawo ffe tukuŋŋaana era bulijjo twaliwa n'okukiba emmwanyi ne tuva mu kokasi ababaka abamu bava mu NRM ne bakola press conference eziri parallel so ekyo kifu ne leero ababaka abasinze ku raisinga issue nga tuli mu kakiiko babadde bava mu kibiina kyange kya NRM okay
kale njagala kugenda wa munnamateeka Elias Luyimbazi Nalukoola bino ebyamateeka biraba bulungi nnyo tutulina ensala ya kkooti ensukkulumu weeri kkooti ensukkulumu ebeera nga yagamba nti si kya ssemateeka abantu ba bulijjo okubatwala mu kkooti ewozesa ab'amagye naye ate era yeemu mu recommendations neteekamu nti naye ate bwebeera nga yeetaagisizza okubeera wanditeereddwawo abantu abali mu buyigirize buno ne babeera nga batuula ku kkooti eyo kyali kiguumaaza tutandikira awo Ssebo. Kwebale nnyo Ssebo. Okusooka kwa byonna buli kitongole kirina akakiiko ke tuyita disciplinary committee oba akakwasisa empisa. N'amagye bwe gatyo kitongole. Ekitongole ekyo kisaana kireme kubaamu bamawali. Era obuvo bwa kooti oba akakiiko akakwasisa empisa mu magye bwava mu busiiwufu bw'empisa. Bino si byakati byakuva dda. Singa oyo alina okuba omulwanyi yalaganga obutiitizi nga bali ku lutalo nadda emabega n'atagondera biragiro bya mukama we kwabanga ng'okulyamu mu nsi olukwe ng'omuntu oyo asaana kubeera nga agololwa ettumba. Alina okuba nga alwana ate bw'agenda mu kwesiiwa amagengere ekyo ng'ekikolwa kireetera okuba nga kinafuya ejje. Kale nga wasaana okubaawo akakiiko akakwasisa empisa. Kabeere General Museveni bwe yali ng'akyalwana mu nsiko abayeekera bwe bagendanga ne babba muwogo w'abantu nga bwe babakwatako babakwasisa empisa. Si kibi naye ekibuuzo weekiri kati wano NTV nze nsobola okuba nga ndi kasitoma wammwe ndeeta ebirango bwe mba nkoze ekibakosa mulowooza musobola okuntuuza mu kakiiko kammwe akakwasisa empisa? Nze ndi kasitoma. Ng'oli kasitoma. Mwina kuntwala mu kkooti mwina kuntwala ku poliisi so si akakiiko akakwasisa empisa kammwe. Akakiiko kammwe katwale Katamba akola wano so si Nalukoola akolaganye nammwe obukolaganye. Mwe ab'amagye muli bakozi baffe ffe ba civilian. Butya bwe mutandika ato twepampalikirako mututwala ate mu kakiiko kammwe akakwasisa empisa. Ekirala emisango gino gye mulaba ffe okutuuka ogiramula nga bapuliida tusomera ddala ne tukugguka. G'oyinza okugenda ku nnyanja n'oyagala kyakayiga yaba akuwungula mu kaato. Kakati ffe wali otulabyeko nga tugenda okuduumira amagye ku lutalo ffe bannamateeka abaakuguka ennyo. Gwe munnamagye yakubye emmundu essumaali otandika otya okutwewaŋŋamyako ogambe nti osobola okulamula n'ozuula oba ddala wano waabaddewo omusango gwa mada. Ebirungo wabitegeera kuba wateekwa okubaawo ebirungo 4 olyoka ozuule nti ddala waliwo omusango gwa mada. Wateekwa okubaawo eyattiddwa ng'eyamuse yabadde amenya mateeka ng'eyamuse yabadde alina ekiruubirirwa ky'okumutta ng'ono gwe basse eyasse yoona ali mu mbuga gwe baleese mu kkooti. Ebina ebyo okufuna ebirungo ebyo obituuke n'obitegeera obulungi kyetaaga nga wakuguka nnyo nga nze oba omunnamateeka omulala. Babitaddemu mu zino ennongoosereza. Kaakati era bakyakukuta naye njagala kubuulira ekiruubirirwa eyo gye kiri emabega. Nazzikuno gavumenti eno yennyini ng'ekulemberwa General Museveni yaswalanga nnyo omuntu yavunaanwanga mu kkooti ez'abakugu ne bamuta olw'okuba obujulizi bubuze. Ekyokulegeza oli bamuvunaananga okusekeeterera gavumenti kakati nga naye tebalina bujulizi wabula balumika amasimu emboozi zebanyumya ono alabika asekeeterera gavumenti. Kati bwe bamuleetanga mu maaso g'omulamuzi omukugu ng'agamba tewali bujulizi agende kuba amateeka gagamba he who alleges must prove. Gwalumiriza gwalina obuvunaanyizibwa okukakasa nti byolumiriza bituufu. Baabakwatanga nga bafuluma geeti ya kkooti ndowooza bye wabimanyanga ebya Black Mamba. Kakati kye baakola ne bagamba ye lwaki tubonaabona naabo tugende mu kkooti y'amagye tubajwetekengako ebisango kuba kkooti y'amagye atuulayo nze mwerondera ate muwe ekiragiro yo tomuta ogwo muguwire mu bbanga bwe riti bwe baba tewali bujulizi nga tunwaswala mu batereke kolokooni nga bulaba abawagizi ba Nuupu bagenda kuweza myaka 5 abamu
olw'okuwagira Kyagulanyi bali eyo mu nkomyo kati abo baliyo ku biragiro kati kooti eno ey'amagye kyekimu ku ebyo ebikozesebwa namukadde atayagala kuta ntebe okusigala ng'anyigiriza n'okutiisatiisa buli bannayuganda abasitula eddoboozi eriwakanya obufuzi bwe ly'ensonga lwaki baleeta bino era lino etteeka bwe balireeta lirina amaaso etteeka ettuufu teriba na maaso wattu etteeka ettuufu likolebwa nga yenna gwe linaasanga oba Dokita Bireete nga limulya oba Katamba nga limulya naye bw'olireeta ng'ogenderedde bukofiira bumyufu waliwo obuzibu baleeta bingi gy'oli nti kooti zino ezaffe tezisobola kubisala kati nga aggravated robbery kankubuulire bwana Katamba ne bw'ojja n'akambi nobba TV ya neighbour bwakuwawaabira ku poliisi bakusaako omusango gwa aggravated robbery basobola n'okuwanika kalabba nga naye kooti eweekyo yeneetuula mu civilian ya bulijjo. Uganda yasemba okuwanika abantu kalabba baali babiri omu bamuyita Kassim Obure yali IGP ku mulembe gwa Amini omulala bamuyitanga Haji Sebirumbi naye yabasingisa omusango bamuyita Justice Odochi babawanika kalabba mu 1999 ekyo kyenkugambye gw'olaba nti Uganda bwe batalina kooti y'amagye tesobola kuwa kibonerezo kinene kyenkaniddeawo nga neeyawo ekyo kyenkugambye yali civilian kakati wano gano makwekansaamu basala amagezi okulaba engeri gye batusigako gye batunywezaako effugabbi batulemereko emisango gye bakomezzaawo era gyegyo gyennyini egiri mu Penal Code Act ng'era givunaanwa mu kooti omusango ne gukusinga bakugambe kye bayita exceptional circumstances engeri ey'enjawulo esobola okukuleetera gwe civilian okutwala mu kooti y'amagye naye tebadifayinize oba mu Luganda bakyogera batya tebanyonnyodde ngeri kyezo ez'enjawulo ezireeta civilian mwana yinkinga nze omutwala mu kooti eyo mu ngeri y'emu nga bwe babadde nga bakola mu tteeka liri ekkadde eririwo nti baagambanga bugambi nti ono tumusanze n'ebyo ebirina okuba nga by'amagye bakusanga n'ekikubiro nga kimyufu ne bagamba nakyo kyabwe ne bakusanga n'engatto zennene ne bagamba nazo zaabwe kikino kigenze kati ku ngatto enzirugavu ezirimu olubutubutu teebereza ne ovulo nazo bagamba zaabwe nga na myufu kakati ebintu ebiringa ebyo bye bagezaako okunyweza era njagala okutegeeza n'olukasaayiriro kasobola okikulaga chairman w'akakiiko atuula atya n'agamba nti mu nnaku 3 tulina okuba nga tumaliriza tuveeyo ne ripooti aho nno bagenderera nakunzigalira bweru naye nawangula naye kati ndi mu kooti mpoza musango nze sigenda nakufuna mukisa kukubaganya birowoozo ku nsonga eyo kuba ennaku 3 baagala ripooti ng'efulumye kiki ekisiriira kiki ekiggwawo omuwulidde bwakugambye nti n'abali mu General Court Marshal bazze eyo tekyaliwo ate kankubuulire kyotamanya bwana Katamba ensala ya kooti ensukkulumu teyayamba basiviliani bokka wabula ne bannamagye abaali balinnyirirwa eddembe lyabwe gwe tebeeza ng'oli munnamagye omusajja ataasoma mateeka nga lwakikamba ne bamusingisa omusangaawo mu speed kunga bonga bwe balaba kooti eyo y'amagye kakiiko kakwasisa mpisa tekalina nakuwa kibonerezo kisiba muntu kakati division endala nga y'amagye kuba baaba w'amagezi ndi bwe muba mukyagala mukole ekiringanga division nga ya high court nga bwolaba bwe tulina criminal division of the high court land division of the high court kati wajjewo division endala ettabi eddala nga naye ddyo lyaki ly'amagye military olowooza tugyagala bano abaliwo tebatumala n'emisango egimu tetukyayagala gitunnyonnyola kuba mwe egiri mu Penal Code Act ekooti zino zisobola okukola ne zimaliriza. Dr. Sarah Bireete omaze ebbanga ng'ogoberera ensonga ezitambulira ku nfuga egoberera amateeka etteeka nga lino nga lizze ebimu ku bibuuzo abantu bye babadde beebuuza abasinga obungi ani afunamu bantu ba bulijjo oba waliwo abantu abalala bafunamu ye eggwanga ligenderera ki ekibadde kiganye tutuuka okufuna
etteeka lino erigenda okuleetawo ekkooti eno ey'amagye nga naye esobola okukozesa abantu babujjo we wabadde wali omuwaatwa gwe tugezaako okulaba nga tugujjawo mu mateeka teri ekibulawo nti Uganda yeetaaga kooti endala tekiriwo kubanga bw'otunuulira ssemateeka waffe era nga kooti esimbayo obukugu mu Uganda bwe yasala omusango ssemateeka waffe mu buwayiro ng'otandikiddeko right to fair trial article akawaayiro aka 28 n'ogenda mu 92 akawaayiro akagaana parliament okuddamu kukola etteeka ku bintu kooti bye yasalako omusango n'emaliriza n'odda ne articles endala nga 44C okugamba nti right to a fair hearing is non-derogable oba nti teri muntu asobola okukosa ayandibadde akosa simanyi oba Oluganda luvuddeyo yandibadde akosa right y'omuntu okubeera mu kooti nga erina obuyinza obumala ng'eri independent nga yeemaliriza ate nga terina ne orders zeefuna abantu abasala emisango kubanga kiki ekizibu ekibeerawo ku kooti z'amagye amagye galina chain of command omuntu bw'aba akusinza rank obanga omuntu atuula ku high command era n'emisango egyawozezebwako ku kooti z'amagye nga basooka kwebuuza ku chairman wa high command yali president asooka confirming sentence okusingayo ku bana babyabufuzi kataawo mu doctrine yaffe eyitwa separation of powers oba okwawulamu emirimu awo boolaba nti president akulira executive ayagala judicial power nti yasalawo ntono nalukola yatuwangula ekawempe agende kugwana gomora ono Kizza jatutawanya mumujeye Nairobi musooke mutulugunye muteeke mu kooti y'amagye era twarabako ne Arua emivuyo gyabeera mu Arua by election era ne Bobi Wine ne bamutwala mu kooti y'amagye kati abawagizi ba NUPA bangi abali mukomera oba bonna kumpi bali mu kooti y'amagye naye musango bamenya gwaki oba bakola gwaki kwakuwagirana Bobi Wine teri na bujulizi bamaze emyaka 5 tugenda mu kaluulu akalala era kati baagala ne ground ate ne timing mu byobufuzi bagamba nti mu byobufuzi timing is everything polabo omuntu katoso kwebuuza kiki ekiriwo era parliament yafulumiza advert nga tebanaba n'okusoma etteeka kwanjula etteeka mu parliament ngegamba abantu tubawadde olunaku lumu etteeka terinaba kufuluma tubawadde olunaku lumu muleete ebirowoozo byamu ffenna nga tukyalinze etteeka bakole kiba lyanjuli naye advert yafulumye nga erina deadline ya lunaku lumu era twataddeyo ebirowoozo kubanga n'ensonga nkulu ekwata ku ssemateeka waffe omusingi gwa ssemateeka nti executive bwe kibeera ku mateeka executive omulimu gwayo kwe kuleeta amateeka parliament kwe kuyisa amateeka era kooti nezisalawo enkola yago amateeka etambula bulungi oba nedda kati bw'olaba executive ereeta amateeka ate eyagala esigaze ne akawaayiro aka judicial power nti naye president ayina ekiseera kyafuuka sabalamuzi n'agamba nti Bobi Wine musalidde gwakufa era nezo messages twazirabako nga ku Twitter ku bantu ababeera mu magye ntono wakuteeka kalaba oba tujja n'ekifo ne bakirangirira kati byegwobwo obuyinza government bwenoonya ate nga kintu kikyamunyo kubanga parliament bweba ebaga amateeka erina principles zebagoberera ekisooka kwe kulaba nti tebakosa ssemateeka era ekyo ekintu kikulu nnyo nga tulina omubaka ate nga mwogezi wa NRM kokasi be basinga obungi akawaayiro akakyenda mu bbiri kabagaana okudda mu bintu kooti bye yasalamu ate ne mwagala muzeeko ag'amateeka kooti ge yawera Supreme Court yali very clear ng'ewera okugeza abantu ba bulijjo mu kooti z'amagye
era newa ne recommendations zeyaita advisory orders honorable Narkola yogeddeko emu nebawa options nya naye nga options nebagamba bweziba nsonga za kooti nti mwagala musigale ne kooti mwenga amagye limiti yamwe sigala ku service offences mwenga amagye temulina obuyinza obujja ku bantu era n'alabya Attorney General nga yegaana ate ebintu yabiteekamu ng'awakanya ensalawo ya Constitutional Court ne Supreme Court nemusingisa omusango naye nebyayogedde mu Parliament kw'ensonga eyo tekibadde kituufu. Kooti zombi zaali clear nti amagye tegalina buyinza mu bantu era negawane obuwayiro obuteekako obuyinza bwa kooti. Kooti obuyinza zibujja mu bantu chapter 9 era ne courts of record nazo ziri mentioned mu constitution nga kooti y'amagye teriimu era ne mu advisory orders kooti ne bagamba bwe muba mwagala mugende mu kawayiro 29 mukakyuse mwongereko nti nayo kooti y'amagye ye kooti ya record mu ggwanga kubanga teriiwo. Kati ebyo byonna bwe babeeraawo nti bagala kubuzaabuza abantu nga boolekedde engeri nti executive ebeere n'obuyinza obwexercisinga judicial power kyebanoonya kyokka president abeerawo nti naye olunaku lumu asookako Ssaabalamuzi bye banoonya bintu bikyamu nnyo bimenya ssemateeka n'omusingi gwa ssemateeka gwonna era NRM kumpi bwe naagenda gwe kinaabeera ekizibu ne bayise etteeka lino kubanga bwe baliisa kijja kubeera kizibu baba balinga bamenyewo ssemateeka nti Uganda tekyalina constitution nti kati tuli ku executive degree oba NRM ekola byeyagala kyekyo kyeba badde nnyonnyola ebintu ebyo byonna byonna nga ndabira ddala amateeka gakisiba ate kinawe kigenda kuyita kati kiri olinga ate oba ayagala okumpunzika ku kibuuzo kyange kye mbadde ngenda okubuuza nti kati tuba tusigadde wange eggwanga era baba tebatambulira ku ssemateeka bwe banayisa bino ebintu ebiri mu biira eno gye baleese baba bavudde ku ssemateeka ate nga Parliament omugaso gwagwo ogusooka ogusingayo mu kawayiro 79 kwe kubaga amateeka nga gatambulira ku ssemateeka kwe kukuuma ssemateeka waffe n'okupromotinga constitutional governance ng'emirimu gye tukola ku Center for Constitutional Governance twandibadde tugikwasa bulungi ne Parliament ye migaso gya Parliament naye bwe banaava ku mulamwa Abanayuganda ajja kwaba batunulira. Okay. Honorable Brandon Chintu njagala nga tetunaba kugenda mu kumulo soko tuwe ebirowoozo byoggwe ku nsonga eno biruliwa preamble ya mu Parliament katwagala kuwuliriza ebirowoozo nsonga eno bwe nali ndayira ku madaala Charlie abankiyita ntya nti Honorable Nalukola teyayimirira ku madaala awo ng'alayira naye bwe tuyimirira awo okwata constitution n'okuba ebirayiro kakati sisobola kuba na birowoozo bikyuka kuva ku constitution ya Uganda gye nkuba ebirayiro okugikuuma ogiwa ekitiibwa n'okugisukkulumya kakati ebirowoozo byange biri drived mu constitution ya Uganda. Constitution kyegamba byebirowoozo byange kyebigamba naye ate kinzizaayo wali emabega nti nga bayita ababaka Dr. Isa ababaka ba NRM naye nsaba n'ababaka bano bonna babayite bajje kubanga ababaka bannaffe abo balina obuzibu bwe tuba tugenda okubaga etteeka waliwo stage leero tubadde tuli mu tax bills nozobadde olaba nti waba bwe tugenda mu whole house speaker n'afuuka chairperson naye bannaffe bano oluusi mu kifo ky'okulwana bagamba baliya ne bakolawo ensasagge ne bafuluma Parliament ejja kusitopinga nti babakugire baleme kuzirazira kuzimuka nti bwe tunaatuuka wali kubanga basigale ku nsonga kubanga ojja kuba muntu oba muki nga banno bali kumenya etteeka eri kubanga baba close eno ekyo kifu tukole tutya twempalinga ekkooti zino na zino naye bwe banawuzimuka ne bagenda presiding officer n'aba close gundi eyewedde abakkiriza mugambe n'abagaana mugaane nga kigenda nabo baleme kudduka buvunaanyizibwa bwabwe. Naye ondese ku nsonga eyo ennonda ya Parliament eyo ey'okugamba nti abakkiriza mugambe bakyogera batya
Those in favor say aye, to the contrary say nay. Nempuliranga olusi answers zibera zingezi contradicting ogenda okulaba nga bakiweye. Ate kakati waliwo embeera ankirabidde bakiita ne bwe wabaawo resistance ng'oba eyes nnyingi mu mateeka gaffe bwabayo ababaka 40 ne bayimirira osazeewo bubi babala kakati ate bayinza okutabala mu kyaka kakati eno mu eyes nabayinza okubaayo abatidde kakati ne tudde eno mu lobby waliwo ekifo kyetuddamu ne bagamba mwenna mudde eri ne batandika okubuuzaako awo mu kyama ne bababala naye kakati bannaffe emitendera gyonna tugirina naye bannaffe tubakubirize muleme kwesiba kwenaalemu nammwe ababaka bammwe abali eyo ennaku zino bazimba ggaali ebyo bayinza ogiyita eggaali bagende eri batusiige naye nga bo baddise ku buvunaanyizibwa bwabwe. Okirabamu embeera nti kiyinza n'okutuuka ku leveko ssaabaka ba palamenti singa kinajja mu ngeri nga abantu si lwe ludda ne babadde bakyagalirako tulaba otogikukwatako endala sinnakukirabako erina etteeka era Supreme Court yayamba kubanga singa twali tukoze ennongoosereza nga ndowooza Supreme Court teyisizza abantu banditegedde kakati wekyajja nekijja mu public kakati se public law abantu abamu nze ryo omanyi ninga radio kakati bwe mu kokasi ne omulimu gwange bino bitusazeewo byogere naddayo mu constituency eyo ngeri abazinzeeko waka ewa jjajja wange ndi muzzukulu wayagala kututwala mu kooti y'abamagye so ekyo si kyekwebuza kitwaffectingira ababaka tubakubiriza nti tukole ate bino bitukwatiramu bakola no Public Management Act omu eyalina sponsor wa bill omwana amayinja 2 yamulemesa okuyita ku kiira namugamba sebo gyolaga olukiiko tetumanyi kyuko gireki so kati byonna twonna ng'ababaka parliament byetukola tubimanyi nti leero lwange enkyalwoli ate tetukola tteeka ntitulikolera abantu tteeka tekwakuba lya Uganda. Okay. Honorable Nalukola ndowooza mu ddakiika nga ziizo ebirowoozo biri ababaka ba parliament singa ensonga eno enejja ndowooza omulidde Honorable Brandon bwagamba nti banno beweegaseeko aboludda oluvuganya gavumenti bamanyi okufuluma mu ssaawa ku maddaala ali kamera zibatunulamu ebirowoozo byose ku nsonga eno omutawaana olumu we guba kiri nga parliament ebbanga erizze eriyita nga waliwo lwe yeeyisa mu mbeera eya kooti mbagirawo okimanyi eyo kye bakiyita mob justice abantu bwe basalawo nti ono abadde abba boda tumwoke nga naye abangi ennyo bagamba tumwoke nga mwe mulinga babiri abagamba tetukola ki kakati waliwo embeera eyo eya baba kyakobye nange kyenkoba embeera eyo ereeta obuzibu naye singa buli omu akomyawo n'aba n'omwoyo gw'eggwanga n'agamba naye bano abakaayana kiki ekibakaayanya kuba kakati olwaliro bakugambye byo bye bayise ebyabwe eb'amagye beewadde emmundu zonna nezo eziweebwako layisinsi zaabwe engatto ne bazeewa ne batuuka n'okwewa ebintu nga nitrogeni akozesebwa mu kukola ebigimusa mukulu nnyo mu by'obulimi nitric acid okumukusanga naawe ate nga mukulu nnyo mu makolero ne mu mekenenyerezo laboratories yakozesebwa byonna bagenze babyewa bw'otunuulira kala z'engoye ze beewadde green, sky blue, coffee brown bw'oba teweegendereza ne muyisa buyisa mu mwaka gwa 2021 nze nali kasajja kato naye baali baleeta etteeka eryo erirwanyisa terrorism ne bagamba abantu nalaba Honorable John Kerry Lukyamuzi yajjeeyo ewaffe Kawempe North nga kuliko Honorable Latif Sebagala kabagamba etteeka lino ligenda kuba bbi bannansi mwegendereze tebaawulira bannansi naye kimanyi nti omu ku bakulembeze b'eddiini yavunaanibwa n'asingisibwa omusango lwa verbal terrorism okozesa olulimi n'oyogera n'owebagamba nti ogw'obutujju gukusinze naye bantu lumu twerabira baguresi yibingira
amateeka ge baakola ge gaabalya. Jeno Kale Kayihura lwakuba Katonda yatuyamba naye yali agamba nti okutwala avunaanwa atebeze okuba omuzi w'emisango mu ssaawa 48 mu kkooti banga ttono nnyo terimumala nga ye Ssaabapoliisi okubanga amaze okuteekateeka fayiro. Naye munnange Sserukama Mayute bwe bakwata ku lirye ng'awoloma bwe baamutwala e Mabuusu mu nkomyo balooya be ne batandika okugamba nti essaawa 48 zaaweddeko. Kati olwaliro bwe munaakola etteeka lino nga mukyamuukiridde babaka bannange mugenda kuba muleese omutawaana omunene. Tuteekwa okulowooza ku nsi yaffe bulungi, tuleme kulowooza ku muntu omu kubanga lino etteeka lya muntu ogu. Olw'ensonga bano ba honorable Kintu balemereddwa okukola siyaasa ntegeeza byabufuzi okumatiza bannansi basigale nga baagala ekibiina kya General Museveni. Kati General Museveni n'alaba okuyiguka okwo nga bannabyabufuzi omulimu gubalemye. Alina ekigonjoolo nga kya nnyondo buli kizibu alabanga omusumaali. Nabwekiti alowooza ab'amagye beebo basaanye okukozesa bamulwanire entalo ezandirwaniddwa bannabyabufuzi. Kati ayita mu mateeka nga gano ne sipiidi ogiraba nnene lwakuba tugenda okusemberera ebyobufuzi ebijja ebitokota. Nabwekitto tusaanye kwegendereza. Oyinza oddikola olwaleero olw'okuba oyimbira ku sayidi eyo eya yero naye munnanga akaseera kaba katono ate ne weesanga nga gwali ku sayidi evuganye eyagala ate abali mu buyinza bakyuseemu ate nga gwe atakyali mu buyinza. Ne Bobote bwe baali ne Abaamiini baaliwo. So tukole amateeka amalungi olw'ensi yaffe. Kale tuyanza nnyo tuyanzega omulungi atulaba ku NTV tuli mu program ebigambo tebita tutunuulidde ebisuubirwa okuva mu nnongosereza